Kali tuli mu kkooti olunaku olwaleero Dr. Sefuko aleeteddwa era akakatambi kolaba nga bali mu lunyiriri bagezaako okubeera nga babajja mu kaduukulu babayingiza kkooti. Tuli wano Makindye full figure tannaba kubeera ng'ate atuuka ku kkooti. Calvin Kayanja president w'abankuba kyeyo eyeeyama okuba ng'awaayo akakadde ka ssente okuba nga abeyiro esasulwa naye tannaba kubeera ng'atuuka mu kifo. Catherine Kusasira naye yeeyama okubeerawo ku lunaku luno naye tannaba kuba nga atuuka. Mukimanyi bulungi ebyamutuuseeko, yafiiriddwa taata we olunaku lw'eggulo baabadde maziika. Naye ate maneja wa Catherine Kusasira ye amaze dda okubeera ng'ate atuuka mu kkooti. Tubadde tumaze okuba ng'ate tuyingira kkooti era nga wenjogerera essaawa zino Dr. Sefuko azze abeere nga alaba oba banamuwa bail. Si ye yekka, ne maama we waali olunaku olwaleero nga be bamu ku basuubirwa okubeera nga omulamuzi agenda bawa bail oba bagenda kweyimirirwa basobole okugenda ebweru bali obutaala oboolyawo gye banaavanga okuwozanga nga bakomawo mu kkooti. Abamu ku bantu ab'enjawulo abateekeddwa okubeerawo okusinziira ku bweyamu bwe baakola nkunnyonnyodde nkugambye nti omukyala full figure Nakangubi presidential advisor yakkiriza nti agenda kubeerawo kozi yasonyiwa omwana ono. Catherine Kusasira naye nakutegeezezza nti naye agenda kubeerawo oba yasuubiza okubeerawo wabula tetumanyi oba tekinnakakasibwa okusinziira ku ngeri nti yafiiriddwa oba naye anaabeerawo. Naye maneja we nkugambye ye yamaze dda okubeera ng'atuuka mu kifo. Calvin Kayanja agenda kubeerawo oyo tusuubira okubeera nti naye atagenda kubulawo. Dr. Sefuko yoyo enembeera gy'alimu tuli wano Makindye ku kkooti. Ka video katambuze sharinga kwongereyo kasobole okubeera ng'ate katuuka ku buli muntu. Sekino muŋŋenda kubeera nkuwa amawulire gonna ge weetaaga okubeera ng'omanya agagenda okufeno mu kkooti. Bampita Viki omukutu baguyita gwa Viki exclusive ate era nga tuteekebwamu ensimbi. Hajjat Kaloda alomba dduwa asangibwa wakisa ennamba ebeerawo mu kitabo ekirimu Kurani esembyawo 067 mukubirekaawo ensonga zibeere nga zitambulira ddala bulungi. Maama we abaddewo naye nga si musanyufu nnyo. Katusuubire nti olunaku olwaleero oboolyawo anaafuna ku kamwenyumwenyu eyoyo ndooza ali awo mugenda kubeera ng'omulaba. N'abantu ab'oluganda lwa Sefuko bamaze dda okutuuka, bakyala ba Sefuko bamaze dda okutuuka, Yvonne ne Joey. So nabo we bali ne bannamawulire aba media houses ez'enjawulo nabo baatuuse dda okukakasa nti omusango gwa Sefuko guggalwawo. Njakubambawo singawo mubeere bulungi tukwatagane mu video endala.